Oba olina omuntu e Saudi, Jordan, Qatar, Oman ng'akugamba osigaleyo okole, mukwano tuula okole. Dubai gye mwagala okujjamu si nnyangu. Dubai teri nga bwe tugirowooza, bwe tugirowoozaako si weeri. Ojja Dubai n'amalala n'amawaggali, mukwano ne gakuggwako. Eno biralamu biralamu biralamu. Najja mmanyi ngenda funa omulimu olutuuka bwe nti nfunirewo omulimu gwa 2500, eh? Eh, eh, nga mpulira 2500 nnyingi, nfune akatanda, Nfune na partition. Mukwano, eno buli kimu kyakasente. Okufuna omulimu gwa ssente, commission erina okubeera n'okutandikira mu nusu bitaano okudda waggulu. Bw'oba oyagala omulimu gwa 2500, commission olina okubeera na nusu lukumi lukumi okudda waggulu. Olwo nno oyagala omulimu gwa 2500, Akatanda ka nusu lunaana lusanvu, okitegeera? Okulya, transport, Ekitono ennyo ku kaadi ya metro omwezi olina okuteekako nusu bisatu ataano, ekitono, Olwo nno omulimu oyagala gwa live out, buli lunaku kugenda kukomawo. Mikwano, Dubai si nnyangu, Dubai si yabanafu. Era gwali ewa mama, eh? Akuwa buli kimu, okulya olya, okunywa onywa, webakira bwereere, akuwa olukumi lwo mu budde, eh? Mukwano, tuuza akabina, otusingira wala, otusinga kinene. Tuuza akabina. Eno omwezi guggwako ng'omulimu toguyina, nga n'olukumi tolulina, naye ng'olina okusasula woosula, olina okulya, olina okunoonya emirimu, transport, olwala oli mukazi, Bulijjo neewuunya lwaki abaana bafumbirwa nnyo, Osanga bed space ng'ejjuddemu abafumbo, naye sikyewuunya lwaki abaana bafumbirwa. Mbeera, mbeera yewaliriza abaana. Maama, woba toli wa mutwe mugumu, mukwano, Dubai togisobola. Sigala eyo gy'oli, oba kata oba sigalayo wano. Ogendagenda ku mulimu, boosi akugambeko okole kyayagala, bukeere ku makya akuyimiriza, akugamba enkya todda kukola, naye ng'omulimu ogwo wagugula era obadde weesigudde ng'omanyi nti ogenda funa ki kasalale. Mukwano, agera omwezi gunaatera okuggwako n'akugamba enkya tudda, nga tolina nange ogenda muwawaabira, anti bamanyi abasinga bakola tebalina biwandiiko. Kati ate ekituuka ku kampani negujabagira, kampani zikozesa nnyo abantu abali ku cancellation oba visit visa, kitegeera? Naye omuntu wa own visa kampani emujooga nnyo, anti tobeera permanent, webaagalira we bakuyimiririza, Mukwano, nze ennaku gye ndabidde mu Dubai, Simanyi oba nsobola okudda mu Dubai, simanyi oba nsobola okudda mu Dubai nze ku nnaku gye ndabidde mu Dubai. N'olw'ebigambo ebyo ngenda kuba nga nnyongerezaako, naye munzikirize sooke male okubaanirizaako abalabi bange wonna wonna we musinzirira, buli omu w'oli ng'olaba vidiyo eno weekusanze. Mukwano, nkubuuzaako nti wasuze otya, wasiibye otya, wonna wonna w'owangaalira? YouTube channel eno yaffe Bankuba Kyeyo, tuyigirako ate era ne tuba nga tweyambayamba mu ngeri ezimu oba endala. Omukyala oyo alina ebigambo by'ayogedde nga bw'obiwulidde, ng'agamba nti woba ng'oli Qatar oba oli Jordan, mukwano, waalibadde nga otuuza nniya. Bw'aba nga mukama wo akuwa akakadde ng'akuwa n'ebyokukozesa n'akugamba nti waalibadde otuuza nniya, naye ekiri e Dubai kyokya, ekiri e Dubai kyokya. Nze kye mmanyi kiri kimu, Dubai si mbi ku muntu nga era ali mu kiyumba. Bw'oba ng'oli Dubai ng'oli mu kiyumba, wayinza okuba walungiko, naye abali ebweru basafalinga lwakuba nti abamu Tebasobola kuvaayo ne baanika obuziina bwabwe. Wano gwakulaga kirala, naye nga mukwano waali kyokya, naddala abo abakyala abali ebweru abo. Ssente zonna Mukama waba amuyambye n'afuna omulimu, ssente zisinga azimalira mu kuzisipendinga. Basasula akatanda, ayogedde akatanda kali mu nnusu 8 ku 7, gye 870,000 buli mwezi. Ekyo kituufu. Baganda bange abalenzi bali Dubai eyo, naye omu era ali mu butanda obwo, naye akasasula abadde nga akasasula emitwalo bagyali 70. Emabegako we yaŋŋamba nti akatanda kati baakongeza akasasula 8 8. So kati mukwano, bw'oba nga toli ku bwangu nga e Saudi, Qatar, Oman, Jordan, wonna wooli nga gwe obadde ofunyewo akalembereza, tewaali papye, tewaali papye, walibadde olindako. Buli omu wooli oba okyatenda nti Saudi eyo kyakanzeruke ngende e Dubai, n'otuuka e Dubai n'okaaba. Nina ka story kano, simanyi oba ntera okukoogerako nnyo. Waliwo omwana muwala yali Saudi Arabia. Omanyi ebiseera ebisinga naffe kennyini kennyini tumanyi okwekuulako waya, tumanyi okwekuulako waya n'ogaana okukola olw'akantu akatono kowaalibadde oleka n'obiraba ng'ebitaliiwo n'okontinuinga maaso n'omulimu gwo. Mwana muwala oli simanyi oba yalina mulenzi, omulenzi ndowooza ng'amugamba komawo, omwana ng'akola obukodyo bwonna bwonna. Omuwala oyo yajja yali yaregisteringa ne kyo initiative Uganda. Omuwala nga tugezaako nga bwe tutaba side ya boss mutuufu nga tewali buzibu, kuba omwana yeerwazanga endwadde nga 100, nga leero alwala kino, boss n'amutwala mu ddwaliro ne bamukebera, baaba akamujjanjaba n'addamu n'agamba kati ate kino kinnuma, nga bwe bamutwala ne bamukebera kino, next time agamba kirwadde kirala. Yalwala endwadde nga 100, naye nga boss buli wamutwala omukebera mu ddwaliro bagamba mulamu. Anyway, sijja kumujajinga, tomanyi oba oluusi yaliko ekizibu, naye kankubuulire ekyaliwo. Ekyaliwo kyali bwe kiti. Omwana omuwala oli nga tumukomyawo e Uganda nga bwe yali ayagala, kuba yali ayagala kudda Uganda. Bwe yakomawo e Uganda, eyali eri ng'afa ng'alwala endwadde 180, yatuuka e Uganda nga tannaweza yadde wiikisi 2 n'atandika okugoba ku bintu by'e Dubai, nga kitegeeza oba kyali kiragirawo nti yali ayina by'ayagala okukola ki, okuyisaawo ye ng'akooye Saudi, ayagala genda Dubai. Omwana omuwala aba tannagenda Dubai, nga tusooka tumugamba, naye nkubuulire, oyinza okuba oleka ekizibu, gw'obadde olwala endwadde 100, leero olwala kino, ate n'ogira n'ogamba kino, ate n'ogira n'ogamba kino, buli ndwadde gy'omanyi mu nsi yagamba nti emuluma, leero alwala kino, luli n'alwala kiri, luli n'alwala kiri. Naye twewuunya okukomawo e Uganda nti yatandikirawo goba ku bintu by'e Dubai. Ne tumugamba oyinza oba oliko ekikyamu, walisoose n'olindako oba n'omala okusaba n'omala okutereera before nga tonna travelinga, kubanga ne w'onootravelinga ne gy'ogenda bijja kukulema bw'oba ggwe oliko ekikyamu. Bw'aba nga yali teyeekoza ng'ezo endwadde yali azikaaba, yaliko kikyamu okusinziira ku story gy'egenda okuggweera. Mwana muwala ng'abigobako, omanyi sitaani mubbi, obusente bwe yava nabwe Saudi yabigobako. Omwezi gumu yali atambula ng'agenda Dubai. Bwe yatuuka e Dubai, wulira ekyabaawo, teyali yadde ku nnusu y'e Dubai. Yatuuka e Dubai n'akola omwezi guba guggwako. Omukyala oyo yenna paati gy'agambiddeko nti okolera omufirisuuti w'e Dubai oba ogenda okumalako nga omwezi gugenda kuggwako n'akugamba enkya tudde. Kati ono mwana muwala yakola aba amalako omwezi n'akyankalana ne mukama we just from nowhere. Mu kukyankalana ne mukama we yamutikkirawo n'amuzza e Uganda, kuba yali agenze direct kiyumba nga si waakuva bweru. Baamutikkirawo ne bamuzza e Uganda. Teyalya ku nnusu yaayo, nga n'obutini bwe yajja e Saudi mukwano nga bwe yateekamu nga input ogenda e Dubai. Lwaki ndeese kapaati kano? Ndeese kapaati kano eno lwa nsonga nti tumanyi okubeera ku mirimu we tuli, oyinawo akalembereza gwe n'oyagala okwefuula ow'ekitalo kubanga oyina ebibyo by'obala okuyisaawo. Kyokka oluusi n'otuuka noyo ne bigaana n'otandika okwejjusa, kale singa nasigala eri. So tetupapa, nze naalisabye tetupapa. Wooli woba olinawo akalembereza, mukwano sigala mpola mpola, ng'ate bw'opangapanga ekiddako, naye nga topapa, torashinga, tosuulawo mulimu ku lw'okuba ng'oyagala kugenda Dubai. Bw'oba okyalina chance y'omulimu w'okolera nga n'abantu bakwagala, ng'olinawo akalembereza, sigala okolere abantu abo mpola mpola. Olaba omuntu ng'ali bweru e Dubai ng'afuna 3 miliyoni, nga yeegulira buli kimu, yeeriisa, asasula waasula, ng'afuna 3 miliyoni. Gwali mu kiyumba afuna akakadde omusinga, agenda okumala osasula renti wa 800 ku 3 miliyoni, asigazaawo meka? Asigazaawo 2,200,000. Oluusi alwadde, alina okugula ebyokukozesa, jjukira baagala okwambala, bakola ki? Mukwano, ogenda okukakkana ng'asigazza akakadde oba 900,000, nga ziri 2 miliyoni azisaasaanyiza. So bwe tuba twasalawo okukola, tetutunuulira nti twetaaga masanyu. Abamu abaana ekibateekemu okugenda e Dubai, nze njagala kubanga nfuluma ebweru, kubanga alaba babeerayo bagenda mu bidongo, bakola biki, naawe n'oyagala oyingire ekyo ekikoosi, kubanga oyagala obeereko mu nsi y'ebweru nga bw'okuba ku ndongo. Bw'oba omanye ennaku yo, ng'omanye ekyakutwala okukola Dubai, ne woba ofunye omulimu nga tebagenda kuwa off, naye ng'ogenda kufunawo emirembe, tuulawo. Abaana abasinga barashinga ogenda e Dubai eyo just because ayagala abeereko mu bidongo, agendeko ku zi beach, akole eki, yeetaaye, naye sente zonna ziggweramu ebyo ebintu. Ate nga Mukama akuyambye omulimu n'ogufuna, bamanyi okutulimba. Dubai ogenda kufuna 2.5 miliyoni, naye tebakubuulira ku expenses ogenda kukozesa. Ano tetupapa kusuulawo mirimu gyaffe kuva mu nsi mwe tuli mbu tugenda okuleka nga gy'obadde kigaanyi. Oli mwana muwala gwe mbagambye yakomawo e Uganda, n'alyoka ajjukira ebigambo bye namugamba, nadda naŋŋamba, "Madaamu Magi, kituufu ndabika ndiko ekikyamu, ebigambo bye waŋŋamba era bwe kibadde." Naye n'ayagala n'okugira ddeyo e Saudi nga tekikyasoboka, kuba bamubaninga, yakola obusolosolo nga contract tennaggwako, just because bamubalidde ekyawa eky'e Dubai. Kubanga toyinza kuŋŋamba nti eky'e Dubai kyagwawo obugwi ku lunaku olwo ng'amaze kudda Uganda. Nedda, kyali kiteeketeeke, era olwatuuka ewaka bw'ati ng'atandika process. Mwezi gumu yali atambudde ng'agenze e Dubai, teyali adde ku nnusu y'e Dubai, n'asigala mu bbanga, neyejjusa n'ayagala n'okutambula dde Saudi nga tekikyasoboka. So waba olina omulimu w'okolera, ebiseera ebisinga twagala nnyo okufuna ekingi, naye mukwano, ekingi nakyo si kyangu. Ekirala, sijja kufokasinga nnyo gamba nti Dubai mbi, kuba buli omu abeera n'omukisa gwe. Naye woba opapa funa mulimu gwa bweru, sooka obale buli kimu, expense, kulya, kola biki, kola biki, n'okusinziira ku sente ze bakuwa, olyoke omanye. Bw'oba nga oli mukyakaze, simanyi beach, simanyi gendako out, simanyi gendako wano, mukwano, ogenda kudda e Uganda ng'eyagenda e Saudi afuna akakadde oba 900, ng'alina by'akoze, nga gwe eyagenda e Dubai simanyi ku 2.5 miliyoni nga tolina kyokoze. Teturashinga, tukakkane. Wooli woba olinawo akalembereza ng'okyasa okufuna ekyokulya, bakuwa akasente ko mu budde, tebakuboggolera, emirimu okolera ku pace yo, mukwano kakkana. Omanyi buli kintu kibeerako ekirungi n'ekibi. Naffe abantu tuliko ekirungi n'ekibi, eyo tuliko ebirungi n'ebibi, naye waliwo by'ogumira n'ogamba, munnange ono newankubadde alina kino ekibi, kaŋŋumire kino. Kati ne bakama baffe be tukolera baliko ebirungi n'ebibi. Waliwo kyotunuulira ng'ogamba, ah, newankubadde akola bwati ne bwati, naye ndya neebaka. Ah, newankubadde akola bwati ne bwati, omusala gwange gujjira mu budde. Kale ekyo kyolabako ekirungi kikusibe, ogira okolera omuntu oyo mpaka ate bw'onoogoba ekiddako. Abalala tusuulawo emirimu gyaffe okuva e Saudi Arabia mbu tugenda Dubai. Mukwano, n'oddayo ku zero, ku zero. Ne Dubai gy'ogenze n'ovaayo nga ne kapoloti ak'e 4 miliyoni tokaguze. Kyekyo. Naye nga vidiyo eno mukirize tugikomye wano eno. Mubadde balabi balungi, tujja kuba nga tusinkana ate mu videos eziddako. Mweraba.